Urban Talents Africa. Yagala kumanyi, nkumanyire. Yakubi keri batu musilamu. Yakubi keri batu. Oh, yagala kumika bibatu. Gwe, toza nyirako. Yakabi kakani. Yakulo bayo kupolisi. Uli mubi. Chichi mumu yomba bichi. Gwe, tata oja. Madde njagala tata wa inebi sabika atenje ja inebi sabika njagala kufuna bitabika bya Biiju bye kwa njagala kusabika bitabu yagenze kuno nyamme agenze no nyamme ha katoba ni gwe nyinzo funa asobola okusabika obulungi oo no agamba ji asobola kusabika akati gwe ubogo solo sabika ndozo na jaku nkolera bulungi okati gwe okoja ku solo kusabikira Osobola bulungi nnyo. Obosole china buzibu osobola okusabika obungu osobola bulungi nnyo. Osobola okusabika ekyo china ko buzibu leka tugende. Chichate. Ayayayayay. Omuntu nga bumpuma. Ana sabisi kwa sabisi.